Kyokoza simu ya. Simu yakola kinayi. Essimu ngambye eri ku mulira nange nenzijjanjijjeyo. Kyogamba okwata ku ssimu y'omusango. Kati ojagaza kyo gikeberamu ki? Omutali kikyo. Nina okukakasiza ddala ebigambo byoyogera nti bituufu. Kubanga mmanye essimu y'eno bwe bulamu bwo. Kati bw'oba owakana. Ono Brian kimanyi bulungi wali omwagala. Mwali mukukuta. Lwaki mwali? Kati oyo Brian yakulumya omutwe ex wange ate kisoka ye yakusookayo. Kati ekyo kikyakulumya omutwe kuba ex wange tabeera muyeekera gyendi mba nkyayogera naye. Kuba tetwayomba tetwalwana. Ati kati okyali ku ekyo Brian kati simu ye bw'ebeera mu simu yange kiki buzibu ky'obuliwo. Saagala ku mulundi guno okumulabako era kyenjagala ennamba eno ogiggyemu. Nyambako. Saagala tutambule mu bulamu bwe buti. Ate ono Julius waaki ateekamu ne ka message I love you, I miss you. Gwe bw'oba olaba nze mbirabe ensanyuke. Akumiisinga ku ki? Era Miki okyalumanya omutwe. Oyo omusajja ky'obalina omanya nze ndi mukazi mulungi. Buli omu andaba njayaanira. Oyo omuvuka gw'oyogerako Julius wakkako. Julius ankwana naye nze simwagala. Kati gwe weekwasizaako era oyagala tutabuke. Ankwana nsindikira message I love you, meet you. Naye nze simwagala. Kinnumya omutwe kati ate ono. Sente kutunuulira message. Laba bu message bw'ateekamu. Buyitirivu buli kamu love baby sweet. Weetegereze essimu eyo. Gw'obindazi. Ennamba ddamu ogyetegereze bulungi n'omuntu omwetegereze. Ate Sentongo mmumanyi. Ya Sentongo munnaye ya brother wange. Lwakuba nti tweyagala nnyo nampita sweetheart mukwano biki baby. Kuba yambeererawo buli mu kimu kati yakulumya omutwe. Ongassa obwongo. Kati kyenjagala kye kino. Ku mulundi guno saagala kuwulira ebyo. Manya nti nze nkwagala. Bw'oba oyagala okubeera nange nga wakomyewo kikakasa nze okimanyi kati si kyebuya laavu. Laavu gye njagala ye muntu anjagala. Olwo nalwo oluwedde naye baaba omuntu anaagwa leero. Bannange mutuule oba temwagala kutuula nga mujjagala. Nakanyama ngenda muddawa emikono gyonna. Naye baaba wennaagwa mpulira nakanyama yenna. Naye olaye wenkaleze nkakamama nakasolya. Tolina kyokoze nnyo kyamaanyi. Nkakutta akabaddi yawe nti nekanyweza. Obwedda mpulira nnwanyisa ate kakaluba. Obwedda mpulira embooko bwenjitwala eringa ekuba ku sipulingi. Banenge ebuuka bubuuso bakalya biki. Nga nninga akuba ku sipulingi omuggo nga mpulira gubuuka bubuusi. Mama nakasolya tewandyogedde. Kuba ffe abasinze okukola akasajja tukakwatiddala tukateeka waggulu. Ate oyo tayogera na kwogera lugoojamye tolina kyokoze mukulu. Era byonna nze mbyekoledde. Bannange omulimu ngukoze. Tulikayo mama. Nakasolya. Webale kuuma waka. Kale mama. Eri wasibyewo bulungi. Ye mama. Ekisumuluzo ze nakyo. Ye mama. Ebintu wabiyingiza. Ye mama. Mama yekakoza mumufunye. Akasolya oli otya? Ndi bulungi. Oli otya nakasolya? Kakoza tumufunye. Kyenkoze kakoza. Nkubye kakoza ne mwogoloza. Bano bamunkwatidde ne bamundekera. Nfaafaganye naye ate tannemeredde. Nze naawe nnemererwa. Omusajja gwe tukwatidde n'okuba emiggo. Tula waggulu nnyo nga. Mwamunkwatidde ne mumundeetera ne mumumpa. Tumuyambye. Tokikuliriza ekyo munyumize kye mukoze. Mama gwe nkumanyi. Mukubye ziri n'empale zonna ndese ziyiikayiika. Mwogoloza nemazeeyo kakoza mulesa anyiga biwundu ajja mala mwezi mulamba nga anyiga biwundu. Yenna olumutadde agenda abyatira bubyati kye mukoze. Mbadde n'embookezo. Mbadde sikubanga ku muntu bwendi. Nawe osobola okukiza byakugambye mbwamu ekwatidde ye. Anze mamange mumanye ako kantu katono. Nakasolya mmanyi bulungi mwe muli wano mwewa. Kati nawe okkiriza nti bamaaso okuba kakoza yekka. Atasobola. Waki teyagenze yekka. Wamma gwo mmanyi.
nkugambye ajja kumala mwezi ng'anyiga biwundu yenna olumutadde agenda sottoka busotto siruti Mama kyendukoze kyomukoze ayi katajja kuddayo kumanyira abantu. oba amanyira abalala bamanyire naye nze mama Nakasolya ajja kumanya simanyirwa ate nno ebyo bikyali awo ne sente nkyazimu banje Naye omulaze essomo. Anaayiga nti nze mama Nakasolya sizanyirwako agenda azanyire ku bali naye nange kyendiko Toza tuwa akaffe tugende. akammwe Tuzeewo ku maanyi. Tukwesino galabye naawe gabadde mangi. naye kati mwe mulowooza kyenyo kye mwakoze kye mbadde sisobola Akabadiya. nkolera ekintu ekyo mumanyise nti gyendi byabadde akuyita taddamu bikuyita byobadde omuyita obiyita enzi era kyenneetaaga ennyo kwe kubeera nga tokyayinako muntu akuweekulubeesezaako okitegeera kuba nze saagala binnumya mutima saagala mbeereyo ng'atengwa ddalu lwakuba ssimu kati kyetugenda okukola njagala layini eno ogimpe gijjemu mu ssimu yo ogimpe ngimenyemu nkugulire layini empya nsobole okubeera nga ndi mukkakkamu nga bwe twatandise chaputa empya buli kimu kibe kipya omukwano gutunyumire mpulira siwulira omenye ereni yange gye wansanga nayo kyogezaako okugamba nti bw'onoomenyamu eyo layini abankwana bakendeera oba bagende kati simanyi byonyumyako mbu tumenyemu layini bw'oba oyagala omukwano simu yange gyesonyiwe lwaki kiko kyankalanyiza kati maama taata baganda bange buli omu ansange ku ki era nkubire ku ki onjagala nkwagala era singa sikwagala sandikomyewo gy'oli kwegamba bazadde bo y'ensonga ate wali asinga omuzadde kale tujja kukiraba ekyo manya nti wenkukwatira ng'okukuta tolaba luli mbadde nga fala just kyomukwano ngulina naye ate kati nabuuse nja kulya obunyamanyama anti bw'onooba ontadde ku billboard ng'ompasizza anti kyenjagala bw'oba ompasizza buli muyaye yenna ngenda mwesonyiwa saagala oteekewo obukwakkulizo ky'oba omanya wookolera ekyobusiru kyonna ngenda kuddayo waakiri ekikazi kuba saagala binnumya mutwe miki ebyo ebyomukazi tobiddako ebyo kyoba olina omanya kati simu yange gimpe simu yeekuleetedde ebyo kati ekyessimu kwata essimu yo ebyonyumya okujja okumenya layini mbw ate biki nze naye baba bankwana nga sirina simu kyoba olina saagala kiwulira kati oba bakwanireyo bakwane naye nze kyenjagala okumanya nti oli wange ne bwe nalengera bulengezi omuniga ng'agezaako okweyogerezaako nga twawukana anti kati kyoba olina omanya esimu gyesonyi okuba egenda kulumya omutwe kati ekyo tukiveeko naye manya siggwa kindagira ebinaakuvaamu bye bijja okundeeta ogireka naye bw'onoosigala nga weemamaaza nja gikwatako naye ekyo tukireke bwe twawukana ize era ngaekukaabe kati tugende anti kyoba oyagala naye nga weebale kubanga tompisiza bubi gwabadde weesibye nnyo ku ssimu yange genda kukaabya amazzi Nakasolya Oti mama. kali akawagu kamenvu ke twali tuleso wano akaali kaliko agavunzevunze koba oleeta obawe ne girasi z'amazzi Amenvu galeke tuwe sente tugende. Amenvu gani bategeetaabisi nawe otatuwa amenvu. nze sirina sente ze ngenda ba mulina omulimu gwe mukoze sente mundeega zaaki nabagambye bugambi tugende mu nnyambeko mwabadde bakireerese nga temuyina gye muva temuyina gye mulaga nembawo ebyokukola yemmwe temuyambako nze temumanyi nti ndi maama Nakasolya ku kyalo kuno temumanyanga temusobola kunkolerako bwereere sente sizirina bwe tuba twalaganye sente muzimbuulire zabadde mmeka Mama Nakasolya sirika twafunye n'omucuba. omucuba namubatumye buli kimu nkyekoledde Tubadde tutambula mu kkubo n'otugamba mumugamba ajje naye tugende naye. temumpanda bigambo sibijjukira sijjukira kubagamba kuleeta mucuba mulala Togamba tobijjukira gamba mbyegaanye. oba amenvu mugaganye oma tujja bweriira mugende gye mwabadde mulaga muli awo muli bakireerese nabawadde ebyokukola ate muli wano munsaba ne ssente sirina ssente ze ŋŋenda kubasasula nsinamu batumako Kati weefudde. nze sinneefuulako twawandiisewa nti ŋŋenda bbawa ssente naakola ebiringa walukuku eno bwendi eno bwe neetakula sizirina Tukoledde bwereere mu bufunze. gwali muli muntu gugenda kukolebwa kufuna ssente Mama Nakasolya ezo si mpisa nnungi. sirina ssente zammwe Ne Mama Nakasolya kati tukugasseeko naawe. Kirabika toli mwangu. ku kyaki
ku bantu abatutawanya ku kyalo. Muyinza kunkola kimu mumanyi bulungi mmwe njaba kwata mbakala kataga amaviiri agabalinga amaggwa ku mutwe igwe ne yakunyaze mwe bamu abawa gwe ne kakoza temuyina njawo temutandika kuntemerera bigambo wange munviire mutambule mugende sirina sente Mama nakasolya suubira omuliro nga guvaawa gusuubire saawa yonna nti gujja miriro gyatwokyayo kyaddanga onsuubiza obwo obuliro liro gusuubire kati ebyo n'obyogedde nayo jatunoonya teri gyengenda banoonya mmwe muwaza kunyingiza bakomera naye mujja kukakkana nga mmwe mweyingizaayo ne mama nze ndowooza bandibadde ku ssente walowooza balina kye bakoze oyo nawe kakoze era nze nawe nandi mwefunidde sha ne mama engeri gy'okubyemu kakooza tebakusibe ng'anyansiba nze maama nakasolya mbu bankime bansibe bwontunuulya maama nakasolya ku bumpi n'obutono bw'endiko bansibako ki bansibamu ki babalemererwa okusiba abantu abaliko ennyama nga basiba nze nze mama ntidde bayinza okukimira wano nze ŋŋamba we bansiba nabo bakomekkereza abo basibye bwenfiira mu kkomera akasatiro basatira